Matayo esula 25 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Mu biro ebyo obwakabaka obw'omuggulu bulifaananyizibwa n'abawala 10 abakwata ettabaaza zaabwe ne bagenda okwaniriza awasa omugole. Naye bannaabwe abataano bali abasirusiru n'abataano be baalina amagezi. Kubanga abasirusiru bwe baatwala ettabaaza zaabwe ne bateetwalira amafuta, naye abaalina amagezi ne batwala amafuta mu macupa gaabwe wamu n'ettabaaza zaabwe. Awasa omugole bwe yalwayo, bonna ne babongoota ne beebaka. Naye ekiro mu ttumbi ne waba oluyogaano nti, "Laba awasa omugole ajja, mufulume okumusisinkana." Abawala bonna 10 ne balyoka bagolokoka ne balongoosa ettabaaza zaabwe. Abasirusiru ne bagamba abalina amagezi nti, "Mutuwe ku mafuta gammwe, kubanga ettabaaza zaffe ziggweerera." Naye abalina amagezi ne baddamu ne babagamba nti, "Mpozzi tegaatumale ffenna nammwe. Waakiri mugende eri abatunda mwegulireyo." Abawala abasirusiru bwe baali bagenda okugula amafuta, awasa omugole n'atuuka. Awo abaali beeteeseteese ne bayingira naye mu mbaga ey'obugole, oluggi ne luggalwawo. Oluvannyuma abawala bali abasirusiru nabo bwe bajja ne bagamba nti, "Mukama waffe, mukama waffe, tuggulirewo." Naye n'addamu n'abagamba nti, "Mazima mbagamba nti sibamanyi. Kale mutunule, kubanga temumanyi ku lunaku newankubadde ekiseera." Obwakabaka obw'omuggulu bufaananako ng'omuntu eyali agenda okutambula mu nsi endala, n'ayita abaddu be n'abalekera ebintu bye. N'awa omu talanta 5, omulala 2, omulala 1 buli muntu ng'obusobozi bwe bwe bwali, n'agenda. Amangu ago oli eyaweebwa talanta 5 n'agenda okuzisuubuza n'aviisaamu talanta 5 endala. Bw'atyo n'oli eyaweebwa talanta 2 n'aziviisaamu endala 2. N'oyo eyaweebwa emu n'agenda n'asima ekinnya mu ttaka n'akwekamu ffeeza ya mukama we. Awo nga wayiseewo ebbanga gwanvu, mukama w'abaddu abo n'akomawo n'abala nabo omuwendo. Omuddu eyaweebwa ettalanta 5 n'ajja n'aleeta ettalanta endala 5. N'agamba nti, "Mukama wange, wandikira ettalanta 5, laba naviisaamu ettalanta 5 endala." Mukama we n'amugamba nti, "Weebale, oli muddu mulungi mwesigwa. Wali mwesigwa mu bitono, ndikusigira ebingi. Yingira mu ssanyu lya mukama wo." N'oli eyaweebwa ettalanta 2 n'ajja n'agamba nti, "Mukama wange, wandikira ettalanta 2, laba naviisaamu ettalanta 2 endala." Mukama we n'amugamba nti, "Weebale, oli muddu mulungi mwesigwa. Wali mwesigwa mu bitono, ndikusigira ebingi. Yingira mu ssanyu lya mukama wo." N'oli eyaweebwa ettalanta 1 n'ajja n'agamba nti, "Mukama wange, nakumanya ng'oli muntu mukakanyavu ng'okungulira w'otaasigira, ng'okuŋŋaanyiza gy'otaayiira. Neetya ne ŋŋenda ne nkweka mu ttaka ettalanta yo, laba eyiyo yiyo." Naye mukama we n'addamu n'amugamba nti, "Oli muddu mubi mugayaavu. Wamanya nti nkungulira gye saasigira, nkuŋŋaanyiza gye saayiira. Kale kyakugwanira okugiwa abasuubuza effeeza yange, nange bwe nandize nandiweereddwa eyange n'amagoba gaamu. Kale mumuggyeeko ttalanta, mugiwe oli alina ettalanta 10, kuba buli muntu alina aliweebwa era aliba na bingi, naye atalina aliggibwako na kiri ky'ali nakyo. N'omuddu oyo ataliiko ky'agasa, mumusuule mu kizikiza eky'ebweru mwe muliba okukaaba n'okuluma obujiji. Naye omwana w'omuntu bw'alijjira mu kitiibwa kye ne bamalayika bonna nga bali naye, awo alituula ku ntebe ey'ekitiibwa kye. Amawanga gonna galikuŋŋaanyizibwa mu maaso ge, naye alibaawulamu ng'omusumba bw'ayawula endiga n'embuzi. Endiga aliziteeka mu mukono ogwa ddyo, naye embuzi ku mukono ogwa kkono. Awo kabaka aligamba abali ku mukono gwo ogwa ddyo nti, "Mujje mwe kitange be yawa omukisa, musikire obwakabaka bwe nateekerwateekerwa okuva mu kutonda ensi. Kubanga nalina enjala ne mumpa ekyokulya, nalina ennyonta ne munnywesa, nali mugenyi ne munsuza, nali bwerere ne munnyambaza, nali mulwadde ne munnambula, nali musibe mu kkomera ne mujja mu ndaba." Awo abatukuvu bali muddamu nga bagamba nti, "Mukama waffe, twakulaba ddi ng'olina enjala ne tukuliisa, oba ng'olina ennyonta ne tukunywesa? Era twakulaba ddi ng'oli mugenyi ne tukusuza, oba ng'oli bwerere ne tukwambaza? Era twakulaba ddi ng'oli mulwadde, oba ng'oli mu kkomera ne tujja tukulaba?" Ne kabaka aliddamu alibagamba nti, "Mazima mbagamba nti nga bwe mwakola omu ku abo baganda bange abasinga obuto, mwakikola nze." Awo alibagamba abo abali mu mukono gwo ogwa kkono nti, "Mwe abaakolimirwa, mugende mu muliro ogutaggwaawo ogwateekerwateekerwa Sitaani ne bamalayika be, kubanga nalina enjala temwampa kyakulya,
Naline nyonta, temwa nywesa. Nali mugenyi, temwa ansuza. Nali bwereere, temwa nyambaza. Mulwadde, ne mukomera, temwa nambula. Abo nabo baliddamu nga bagamba nti Mukama waffe, twakulaba ddi ng'olina enjala, oba ng'olina ennyonta, oba mugenyi, oba bwereere, oba mulwadde, oba mukomera ne tutakuyamba. Awo alibaddamu ng'agamba nti, mazima mbagamba nti bwe mutakikolera omu ku abo abasinga obuto, temwakikolera nze. Olwo abo baligenda ne baweebwa ekibonerezo ekitaliggwaawo, naye abatukulivu baligenda mu bulamu obutaggwaawo.